nga Elgon Breaker bambi nga waliwo amugendera ku bijja n'alimaalimako nga we bali katulabe emboozi y'abaana abalenzi abagamba nti Elgon Breaker ddala abajjako ssente era yeeyita musawo tinta. Mwana nzisano ku round about mwana abayaye batuyisa bubi ennaku zino abafuula ba presenta ate nga si ba presenta. Omusajja aze n'aziba ssente za ssebo basajja mmwe tuba twagala kukola linnya nga twagala mizikuwa faata mbwe tukwata ssente zaffe mbugubi ssente tuzitoba yonna zitutuba mani tuzijjayo ate ne mutandika okutuba ebbanga tubadde tukwataganye naye ebbanga si ddene nnyo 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 naye yalaba ka video kanke nakola akwegambye akayimba ke n'addamu shiba akayimba ke nkugambyeko n'asiima muziki wange nanga ngenda tandika okutambuliza omuziki gwo kwe kwogera ne mugandi na maneja wange ate nga kyali wange anteekateekamu kukubya muziki ebyo ateekamu ku ssente n'akwatagana ne maneja naye nze katuwe mbiyingiramu kwe kunsaba ssente ate nga ssente naziyiribye mu ngeri yonna yonna nga wemanyi ebya covid ssente zaakuyiriba mbubine mbulungi kyekisinza okunnumako ssente nabujja gye mbujja nga njagala muziki atambule. Nze mbadde soogera nnyo naye ne maneja wange yabadde akola ki yabadde ayogera nnyo naye naye nga weomanyi ebya maneja maneja baamukwata ebivulu abadde takyakola maneja wange lose respect yabadde ayogera n'omusajja oyo naye ebivulu bye baabiga takyakola abadde talina ssente n'ankubira akasimu nanga omusajja yali tatumuwa kassente era ssente ze nazitodde ensonga kyannumye nnyo kwe kujja wano ku mpewo za BBS Telefine. Omusajja ono tutegeredde nti atubbye tutuuse ku radio tugenze ku Metro FM tubadde ne maneja wange avuze emmotoka ye ne tugenda ku Metro FM tutandise okuba amasimu kuvayo twatuuse ku programu awo ku Metro FM twatuuseyo nga programu yatugamba ya saa kumi etandika saa kumi eya tinta programu eyo n'atugamba tumukubira essimu naye tutuuse tutandise okuba amasimu omusajja amasimu agajjeeko. Tutandise okuba amasimu agajjeeko so kati ngenza okukinoonyeza ne mmanti omusajja atufeze era maneja yabadde akyali mu kaaba ne mugamba maneja tokaaba omusajja yatubbye. Wechega nenga banna abauza program webereremu abasajja tutoba nnyo kunonya sente za fate mu mtandiko tuba bana Uganda banafi ne mtandiko kutuisa obubi music simu angwe ndongo mujimanyi omuyimbi alengu ndaba okulabika ku TV si changu okulabika ku radio si changu okuzanya music otuteka mu sente nyingi nnyo amanya gange ze with respect Uganda ze kulaunja abantu kuwa musajja yanzibye sente sente yanzibye nyingi nnyo ngate twakula na program na ngama ati nakola ku radio akola ku Metro FM yaita musomesa tinta katwasika nakulabye kulaudi ne tumuwa sente natugamba mutamu mulero okubaka kasa mukyale ku ki ku radio Metro FM ne tutuka ku Metro FM tubuuza musomesa tinta tutukendera amusajja mulagamaze musomesa tinta ne tubulaga ekifanaga Elgon Breaker oyo mutegedde neze musomesa tinta kati awo ebinsoberedde ne ngamba sijja kutuula ekiba kibe neze kanjije ku telefayina wano nsange wali obulambi kulawunja abato amanye ennaku y'abayimbi abatandika be bamanye ennaku yaffe kubanga ze namusanga mujonjogera n'omutumanya ategeera toyinza kunziba ssente zange ngate kisinza okunnuma kubbira mu linnya lya mulala kyekisinza okunnuma kale nzibanga nze with respect nze njagala ssente zange oba kumusiba nja musiba banga tamanyi gye nva. Abaja bulungi sibatu ya kusiba niga momo tashi nja kusiba nenga wallahi sente mbaza abanja momo wa pasente mbaza tashi nakuwa mtaro kwa gesa tashi nja kusiba no mna sente za gejiji jezo momo nja kuwa sente toteka mauli tuba tuli oba tudoje usawo tita katuka munafe abasaje bakawaga kwa desete za kupitirifu nyo chichia cha tuse okomo.